Charles Kyagaba ne banne Benon Kabuusu ne Ready to Singula balabiseeko maaso g'omulamuzi Stella Marisa Mabirusa akulira kkooti y'Entebbe nga bakiikiriddwa munnamateeka waabwe Jasfa Mutesasira. Wano omulamuzi asomye ensala ye ku kusaba okwakolebwa Kyagaba ng'ayagala emisango egimuvunaanibwa gimuggibweko oba si ekyo gisooke giyimirizibwe olw'okuba nti alina egyengasi gy'aweere n'embaana gy'omu kkooti enkulu e Kampala. Omulamuzi ategeezezza ng'emisango gy'engasi bwe gitalina kakwate konna ku gy'obumenyi bw'amateeka kale nga tewali nsonga lwaki kkooti tegenda maaso na kuwuliriza misango gibavunaanibwa. Is purely the criminal matter of a civil matter, allowing it to continue while the civil matter is pending creates complications rather than facilitating the matter. Ate ku ky'okusaba okuteebwa kakalu ka kkooti omulamuzi akalambidde Kyagaba bw'alemeredde okakasa kkooti nga bw'ali omutuuze w'Entebbe. Looking at the case before this court, this application for bail is dismissed because the accuser has not proved that he has a permanent place of abode within this court's jurisdiction and there is a high chance of absconding. But the applicant has several cases in this court and the cases are heard expeditiously. Wabula ate ye Benon Kabuusu bavunaanibwa akkiriziddwa okweyimirira akakalu ka kkooti ka bukadde bubiri ezaabuliwo n'abamweyimiridde buli omu obukadde busatu ezitali zaabuliwo. On the basis of that, this court grants a three cash bail of 2 million shillings and each of the sureties to execute a non-cash bond of 10 million shillings. In default, A3 to be further remanded till the 1st of March 2023 for hearing. Mumbera yemu. Omulamuzi agubye n'omusango gw'okufuna ensimbi mu lukujjukujju ogubadde guvunaanibwa Charles Kyagaba ne Babula Alapo. Can you write something to court? Yes, I can. Right now. I can so that the case can be dismissed. Kino kiddiridde Irene Nalwogo omuvunaana mu musango guno okutegeeza kkooti nga fayiro ye bwe yakyusibwa ne bavunaanamu abantu abakyamu. You've been telling me you don't have a case against the two. Because tomorrow if you come back and say you did not withdraw, that paper will penalize you. Wano omulamuzi kwe kusindika Kyagaba ne banne ku alimande ekigwa okutuusa nga 15 ogw'okusatu omwaka guno okuddamu okuwuliriza okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa. Kinajjukirwa Charles Kyagaba, Benon Kabuusu ne Ronald Tuyasingula bakwatibwa akakiiko akalwanyisa obuli bw'enguzi mu maka g'obwapulezidenti oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya okuva mu bantu abawerako nga babalumiriza okukozesa eryanyi eriyitiridde okunyaga ettaka ly'abantu wamu n'okuboonoonera ebyabwe. Nze Sula Kagugube, 1 Entebbe.